Batukoze bingi nga twanyolwa Nga twanyolwa dda. Tuli magye, say we not fear nobody, tuli magye. Bobi Wine akakasizza endongo ya Ziza Bafana ne Ziza Bafana naye yennyini munnange akkirizza esayidi eno. Bannange omwami Bobi Wine amukoze ki bannange esayidi eno? Lengera ekiri esayidi eno ate nga munnange omukyala Nina Roz kw'ossa ate n'omukulu munnange ate Eddy Yawe baleese oluyimba munnange esayidi eno mu situdiyo wenkoledde vidiyo eno muganda wange ate nga ku sayidi y'emu Rema Namakula munnange ate bayugomeza munnange ate Hotel Africana wali ha ewaba B2C muganda wange bampita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati UG ngenda kubeera nga ntandika ne Rema Namakula ku show gye yabaddeko wali oba ekivvulu kye yabaddeko wali eky'abaana balenzi bano munnange bayite aba B2C nkugambye show yabadde kiriya nnyo nnyo nga gye nkomeza era nga omukyala wali Rema Namakula he yabakoze atya muganda wange yabawadde wali performance yabadde yakabi okamalako omumazi n'abaana balenzi bano. Byebyo nno munnange ate ebyabadde munnange ate ku Hotel Africana esayidi eyo nkugambye yayugumye munnange esayidi eyo. Kakati eyo kankugyeko ate nkutegeezeko munnange esayidi eno omukulu Bobi Wine jjukira nti nno yali ku NTV ku pulogulaamu ebigambo tebitta esayidi eno. Kakati just baali banyumyamuko awo nga balina bye bali mu kuttaanyaamu munnange sayidi awo omukulu Bobi Wine ssebo nakakasaamu ko munnange endongo ya Ziza Bafana esayidi awo era nga boogezako munnange ate okuwulira. Magye, say we not fear nobody, tuli magye. Lwaki batutya nnyo? Tuli magye, say we not fear nobody, tuli magye. Lwaki batutya nnyo? This a routine. Me oh, I don't my love skin of fire. Nobody win about it. Tell him. Everybody who say we go take over the system. Bobi Wine ku ntiko. Era nga ku sayidi y'emu nkugambye Ziza Bafana naye yennyini munnange akkiriza esayidi eno. Akatambi kano katredinze nnyo wali bambi ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo era nga bw'okalaba awo nkugambye katredinze nnyo nnyo nga bw'okiwulira esayidi eyo. Kakati awo kankugyeko ate nkutegeezeko nti nno Nina Roz kw'ossa ate n'omwami Eddy Yawe baleese oluyimba olwa Revolution munnange esayidi eno. Jjukira nti n'ebitredinga munnange bye nkuleetera wano ku Jaminat UG naawe n'olaba era nga oluyimba luno ngenze okukola vidiyo nga lukyagenda mu maaso ate okukwata omubabiro wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok esayidi eyo omukulu Eddy Yawe ho ne Nina Roz bannange bibadde bitya mu katambi esayidi eno era nga bw'olaba awo babadde bali mu kulikodinga. Batukoze bingi nga batukoze bingi nga twanyolwa dda. Nga twanyolwa dda. Nga twanyolwa dda. Kaleke kukaka Nga twanyolwa dda. Nga twanyolwa dda. Era nga ngenze okukola bambi vidiyo eno ng'oluyimba baamaze dda oluta esayidi eno era nga boogezaako okuwulira. Amaziko takabalibwa balinga balisenkufanana. Nkugambye oluyimba baalutadde dda era ng'osobola olukyekingako ate wali wonna ne kiba nga kitambulira ddala bulungi nnyo okukamalako obumazi. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ebirala kakasa nti eno vidiyo gimpeera like kosa ate n'okusubscribinga muganda wange.